mugenda kwegayirira nga mugenda okuyitibwa obufumbusibwa mmwe obufumbu bwa katonda katonda oyo akutuwa etugenda tetwegayirira n'atuyamba omulekerawo akadde ate akadde kake mu byobufuzi byonna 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 obaokola otatusanabyo kubanga ensi yonna ekumanyi nti oluwaayo ate katonda ati mumiri enjawula mani tuluwa mukyalo funa gwe majorini na mukisa katumba obeere mukyala wange mulinnya lya pati n'erya mwana n'erya mwoyo mutuukirivu amin. Wesizanyo ekelezi ekitiwa neno kusingira ddala otuwadde kituyita moral authority okukiraga abaana baffe kuba abaana kyebakola kyobagambi bakola bakola kyebalabye tunesuubi tetujja kuba ne confidence okubiriza abaana baffe okutambulira muno ne ekelezi. Kwagaliza obufumbo obulungi, kwagaliza ezzadde eddene, Katonda abawe abaana, ate nabo be munaayigiriza okutambulira mu kisinde kya Ekereziya n'obuwangwa bwaffe, mubayigirize ennono. Okusooka okwesigwa n'okumalirira n'okusalawo. Basaze bakoze okusalawo ate nga bakoze obumalirivu bwajawo. Kiraga nti mwe mwenna abatannaba kufumbirwa kino kintu kikulu nnyo okutukuza obufumbo. Ekisooka beewe obudde, ekyokubiri nibo baba banyiize tebalaga busungu mu baana.